Ekikwekweto ekyokukwata baddereeva bavuga nga batamidde mu bitundu poliisi ya Kiralodi byetwala kyatandise ku saa 6 ogw'ekiro obudde baddereeva ne batera okudda mu maka gaabwe. Ekitimba bakisudde mu bitundu okuli Bukoto n'Entina mu tawuni. Ekikwekweto kyasookedde Bukoto bakwatiddwa baddereeva bavuga nga batamidde 8. Omubadde omukazi yagezezza okulagana n'abasirikale abapoliisi. Ono bwe kitamumalidde n'abalangira nga bwasula okumpi nabo nti era bayamba nnyo okubatwalira abaana baabwe ku masomero kyokka nga tebamwefuulidde. Okubedda ayogera bino byonna nga tajja mikono gye mu feesi. I live in the Babakutte white flat. I take your kids, all of you, your kids. You sit there. Bazingidde muno omuwala bw'akoze katemu mbadde okufuwa mukuuma akapima abatamidde kyokka nga bwakola n'okusaba amazzi ag'okumukumo. Please, I want to drink water. I took up to 8 o'clock, I know very well. But have you relaxed now? I relaxed, that is why I drive my car. What you say? The problem, you are using a lot of force. Why are you using a lot of force? Bwe bavuddeawo ne boolekera Entina gye bakwatidde baddereeva abasobye mu 22 mu bano omubaddemu n'afuse mu mpale obalira okumusaako akuuma ng'ebiri ku nsi amanyi bitundu yatomula n'abategeeza nti yeetabadde mu kkubo wabula abadde mu kibira wakati mu kwogera oluzungu lw'ebitege. I was parked. I was calling a driver to come and take me home. Parking where? Here. So, wait, how did this vehicle reach there? How did that vehicle reach there? It reached there by what? By pushing, by pulling, by driving? By driving. Who was driving? Me. Then what do you mean by driving? Am I driving on the road? Hey, you are driving what? In the house? I'm driving my car. But in what? In the house or on the road? In the car. You are driving it in the car? Yes. Are you alone? Yes. What is it? I don't have a passenger at all. Okay. This is terrible. I've never seen this. How would you find me in a jungle? How do you find me in a jungle? Ye omusumba w'Elisoni Bugembe olwamunyusizaamu nga tatamidde n'atandika okuwulira abasirikale enjiri nti basaanye balokoke. No alcohol. Kibuuzo ekyo kiri mu kkubo Omwaka guno nga bwagulangirira ngulabye ddala ne wootudde mwaka gwa Mukama. Yabadde yakavaawo ne zireeta omuyini ng'ono gwanyire teguliiko alina bamuwonyisiza mukuuma ne kakonayo ng'enjogera ennaku zino bweri era ng'abasirikale ba poliisi bategeeza nti bukyanga batandika okukola ekikwekweto babadde tebakwata nko ddereeva atamidde bw'ati. The record tulina munankanyi. The highest record we have ever got at Kira Road. Eyakoliddemu ekikwekweto kino Sunday Stephen ategeeza nti abakwate bakuvunaanibwa olunaku olw'enkya kuba babuulidde abantu 10 okuvuga nga batamidde ne beerema. Oba baddereeva bavuga nga batamidde 30 ne motoka zaabwe tuziina era bonna basibe nga tubalinze ekyo mbajjako statement batwale mu kkooti kubavunaana omusango w'okuvuga emotoka nga batamidde. Kyo ekikwekweto kikyagenda mu maaso. Obedi Lutale yakusakidde eggulu eno ku Babakutte TV. Uganda Police.